All right, ETV Uganda Word XP is my name. I thank you so much for watching. We never subscribing every now and then. Thank you so much. Thank you for taking ETV Uganda to the next level. Yonaje musinzira okubanti mutulaba. Nafe tetusubira kubanga tubawa buli kimu kyemwetaaga okumanya. Amwebale kunyumirwa mbozi ya Diamond Platinum. Era nuna kulwa lero tukomyewo. Twagala kuwa biography ya Diamond Platinum. Omukulu ono yaawukanye ne Tanasha Donna era nga yaliko omuganzi wa Ugandan socialite Zari Hassan. Twagala kuwa ebyo byobadde tomanyi ku mukulu ono, the king of Wasafi Diamond Platinum, ebimukwatako. Njagala otambule naffe mpola mpola tube nga tukuwa ebyo ebikwata ku Diamond Platinum byobadde tumumanyiiko. Omukyalo ono, omusajja ono asinga okwagala abakyala mu East Africa. Ndowooza ne mu Africa yonna tewali musajja ayagadde baserebu nga Diamond Platinum. Omusajja ono record ya jesigaliza. Omusajja ono buli kimu akyesigaliza ekyokwagala abakyala baserebu. Era ndowooza mu Africa nyinza okugamba nti yakyasinze. Wewaawo kankutwale butereevu ku byafaayo by'omukulu ono. Omukulu Diamond Platinum amannya ge amazaaliranwa ye Nasibu Abdul Juma. Era nga Diamond Platinum is a bongo flavor artist, muyimbi, muzinyi, atenga ye CEO wa Wasafi Records. Erange no Wasafi Records ye yalimu abayimbi nga Rayvanny n'omukulu ono Harmonize yakamuvaako. Omukulu ono Diamond Platinum yazaalibwa ennaku z'omwezi nga 2 October 1989. Eranga yazaalibwa mu ddwaliro lye bayita Amana Hospital mu Dar es Salaam. Diamond Platinum wetwogerera kati abali n'emyaka 31. Diamond Platinum ng'oggyeko ekyokuba nti alina erinnya, ali successful, omusajja ono mugagga. Nenga wetwogerera kati si mufumbo, kubanga abadde muganzi we Tanasha Donna omuwala oyo omuna Kenya bakyankalanye wiiki eno yennyini gye tulimu. Era nga ne Zari Hassan gwe yali awasizza naye badivosinga. Njagala okuwa ebikwata ku mukulu ono, biography ye, music we, ebufumbo bwe n'ebirala ebiringa ebyo. Divorce zazabeera nazo kubanga yawukana ne Zari na yawukana ne Wema Sepetu n'abalala bangi. Njagala nkutwale ku early life y'omukulu ono Diamond Platinum. Diamond Platinum yatandika okusoma mu 1995 era nga yatandikira Tanzania ku ssomero lye bayita Chakula Bora Nursery School. Oluvannyuma mu 1996 yagenda ku ssomero lye bayita Tandale Magharibi Primary School. Era nga mu mwaka gwa 2002 The Younger Diamond yatandika kyetwandiyise secondary education. Era ng'eno yagimaliriza mu mwaka gwa 2006. Diamond njagala tutunulire ku musical career ye. Oluvannyuma ng'amaze okumaliriza secondary education, Diamond yabeerawo ng'abaana abalala nga tamanyi kyazzaako. Olw'embeera nti akasente kaali katonotono, maama ye yali ayimiriddewo mu byonna. Omukulu ono yatandika okuyimbayimba, okweyimbyayimbya, ayimba ennyimba ezaaliko ebiseera bye Tanzania n'ennyimba ezaaliko ez'abayimbi abali international. Omukulu ono yatandika okuyimbayimba era nga maama we Sanula Kasim aka Mama Dangote yagezaako nnyo okuyamba mutabani we. Era ng'ono kigambibwa nti yamuguliranga ne tape ez'abayimbi abaaliko mu kiseera ekyo mutabani we asobole okubanga akwata ebigambo byazo. Era maama w'ono y'omu yamutambuzanga mu competition zonna ze bayitanga talent shows ezaaliwo mu biseera ebyo, ng'agezaako bambi okulaba nti at least mutabani we bamuwa kazindaala ayimbe. Wabula ekyokuyimba kino abasinga abafamire tebakisanyukira. Bali baagala Diamond Platinum agende mu maaso n'okusoma. Wabula obusobozi tebwaliwo. Obuzibu obwaliwo nti maama ye yali akwataganya akasente kano
yeyali atetenkanya nayiyayiya n'alaba nti Diamond abeera mu ssomero era n'okumalako secondary education maama yeyali amutuusizaawo. Era mu mbeera eno baali tebamanyi kiki kiddako newankubadde nga abamu baali bagamba nti omwana yaliyongeddeyo. Nga bw'omanyi nti omuyimbi yenna ayimba bingi byasanga, bingi ebimusoomooza. Era olugendo lwa Diamond terwali lwangu. Nga bw'omanyi nti Tanzania nsi nnene nnyo, nnene nnyo mu East Africa, yesinga obunene, kizibu nnyo okufuuka sita. Kubanga Tanzania, enkola ye Tanzania, buli omu yabeeranga munene gy'asibuka oba gy'ava. N'ogamba nti ono munene Buganda oba Kampala, oli munene Jinja, oli munene Mbale, oli munene Mbalala, oli munene Fort, webityo webyali. Ne mu kiseera ekyo Diamond mwaka gwa 2007 yali akyanoonya sente zikola kayimba ikasoka mu studio. Era nga wano yamaliriza agenzeeko okukola emirimu egyalejjalejja omwali okutunda engoye, okukola pampu z'amafuta, okukubako ku bifaananyi. Era nga embeera we yagaana Diamond Platinum yasibako zaala oba kemwandiisa akapapula ensangi zino. Era nga wano wonna yali agezaako kulaba nti afuna ssente ezisooka ezikola akayimba ke akasookera ddala. Embeera eno teyali nnyangu kubanga ebiseera ebyo kyali kizibu nnyo okuba nti ayiye akasente kano ng'ate yalina okuyambako maama ng'embeera bw'ogimanyi. Era nga embeera eno yawaliriza maama we okutunda ringi ye mu kyama. Era nga maama bwe yatunda Diamond ringi ye yafunamu kasente era n'akawa omutabanye. Era nga guno gwe gwali omukisa gwa Diamond Platinum ogusookera ddala, gwe guno gwe bayita omukwano gwa maama. Era ndowooza y'ensonga lwaki Diamond Platinum ne maama we babeera bonna amwagala nnyo. Era mwenna abazze balaba Diamond Platinum, abakyala bonna abayagadde, omukyala yenna Diamond gw'ayagala maama we y'amala okukoona mu sitampu, bw'agamba nti zali owozali nga y'abeerako. Era bw'otuuka ekiseera n'onyiiza maama awo ndowooza ngaolu embeera yo esajjuse, kubanga kirabika maama wa Diamond yasalawo mu bulamu bwe. Bw'atyo maama amaze okutunda Diamond ringi ye, agiwadde omutabanye ssente yazifunye agenze mu studio. Era ng'oluyimba luno terwakola bwe buzibu bwe bwava. Oluyimba luno wankubadde terwakola lwamuyambako okuggulawo enzigi. Era nga wano we yatandikira okulaba nti afuka kyali olunaku olwaleero mu nsi yonna ne mu Afrika. Diamond Platinum oluyimba lwe nga lugaanye okukola olwasookera ddala maama lwe yatunda empeta n'amuwa asobole okulukola. Yagenda mu maaso n'atiminga n'omusajja gwe bayita Kizo Mapeno. Era ng'ono yali avolontiyalinze okuba maneja we ng'ajja kugezaako okusupervisinga music we. Baali bategeeraganye ng'era entegeka ziwedde nga bagenda kukola alubamu, wabula akasente ne keekwatamu ebintu bino bitatambula bulungi. Era nga maneja ono Kipo Mapeno endagaano yagisazaamu ne alubamu awe yakoma. Mu mbeera eno Diamond yalabanga ensesaanyeewo, yalabanga ekirooto kye eky'okubeera omuyimbi ekikomyawo. Era nga wano yafuna okugezebwa okw'amaanyi, abantu bangi baamukyawa, mikwano gye gyamuddukako, abantu baamwabulira. Yanoonya studio emusayininga naye nga tewali. Ekyasingirayo ddala okumuluma yali girlfriend we yamulekawo, kubanga yali tasobola kuba na musajja atalina kyasobola kumuwa wabula alina ebirooto. Girlfriend ono teyasobola kugumiikiriza birooto bya Diamond Platinum.
yamugamba nga baby nina ekiroto, I will be a great musician, I will be a superstar. Nengo omuwala agamba sikiririza mu biroto, funayo banno we mujja okutambula olugendo lw'ebirooto, nzuuyo ngenze. Kino nno kyayisawo bi Diamond era obulamu awo bwakalubamu, embeera yagaanira ddala, buli kimu kyesiba. Wabula Katonda bw'aterabira abantu be mu mwaka gwa 2009, Diamond Platinum nga bw'amanyikiddwa mu nsi ye, yasinkana omusajja gwe bayita Papa Misfa, era ng'ono yakkiriza okumuwaayo obuyambi, kiwandiise financial support, mu luyimba lwe oba singo ye gye yatuuma Nenda Kamwambi. Era nga luno lwe luyimba olwamala ne lufuuka ensonga kubanga lwafuuka hit, era nga lwe luyimba olwaggulawo enzigi zonna eza Diamond Platinum gwe mumanyi kati. Diamond Platinum ennaku z'omwezi nga 3 omwaka 2014 yakola record e Tanzania mu Tanzania Music Awards, bwe yawangula awadi 7. Era nga previous record eno tewali muyimbi yali agirina, kubanga yali asembyeyo yali yawangula awadi 5 mu mwaka gwa 2011. Era nga mu mwaka gwa 2016 yawangula Africa Music Awards Video of the Year, umwaka gwe 10 nawangula Best African Combo Video, era nawangula Best African Melo Video, that is Africa Music Awards. Era mwaka gwa 2014 nawangula Channel O Music Video Number 1, oluyimba olwo lwawangula Most Gifted Newcomer, Most Gifted East, Most Gifted Afropop. Awono Diamond ebintu atandise okubikubira ddala ddala. Bwe tuddako wano ewaffe mu Uganda 2015 High People Music Awards, oluyimba lwe Number 1 lwawangula East Africa's Super Hit. 2016 oluyimba lwe Nana ne luwangula East African Super Hit. Era oluyimba lwe olwa Nana featuring Mr. Flavor ne luwangula Best East African Video. Era mu awards ezimu 2017 Diamond Platinum nawangula Africa Music of Vanguard Award, era nga na award yali amaanyi nnyo, oluyimba lwe olwa Solome featuring Ray Vani ne luwangula neera East African Best Video. Era nga bw'ogenda ku Top 10 Tube Music Awards 2014 yawangula Best Male East Africa. Waliwo award endala ze bayita The Headies, 2018 nawangula African Artist of the Year. Era nga waliwo ze bayita Feature Africa Awards 2014, omukulu ono yawangula Prize in Entertainment. Mu mwaka 2012 Nzumari Awards yawangula Best Male Artist Tanzania. Mu mwaka gwa 2014 nawangula MTV Europe Music Awards Worldwide Best African Act. Nawangula ne Best World Act. Omukulu ono bw'otunuulira ebyobugagga bye, musajja mugagga nnyo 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 nnyo, akasente kamuyitaba. Era nga rekodi ziraga nti omukulu ono yandibanga abalirulwamu obutitimbe bwa miliyoni 6 eza dola. Amanyi miliyoni ya dola, miliyoni ya dola erimu 3.67 billion eza wane Uganda. Soka akati bw'obala abalamu oyinza okugattagattamu awo n'ofuna ekituufu omukulu ono kyazitowa. Wabula nga sente ze zaafuna zisinga kuva mu performances, zisinga kuva mu ringtone, zisinga kuva concerts, tours, loyalties ne brand ambassadorial deals omukulu ono zaakola.
ne endorsements endala mu companies ezenjawulo mu nsi yonna. Akolaganyeko ne company nga Vodacom, Red Gold, DSTV ne Coca-Cola. Omukulu ono ye CEO wa Safi Records. Era nga muno mwe musinga okuva obugagga bwe obusinze. Omukulu ono ava mu background enjavu ddala mu kitundu ekimanyikiddwa nga Tandale. Nenga wetwogerera kati mugagga bifiikira binyonkondo alina buli kye yeetaaga mu bulamu omuntu yenna gw'atasobola kubuusa maaso. Bwe tutunuulira love life ye, omukulu ono ayagadde abakyala bangi omuli Zari Hassan, Wema Sepetu, Tanasha Dona n'abalala bangi era listinga bwe twagikuwadde abaagadde. Naye ng'obuzibu bwe, he has never been in a relationship, n'agimalamu ebbanga. Ndowooza omuntu eyali amenye record n'alwa naye mu bufumbo yali munnayuganda amanyikiddwa nga Zari, kuba ye okuva 2014 yawukana naye 2018 nga mzalidde abaana babiri. Despite all these scandals, omukulu ono ng'omuntu omulala yenna tezimulobedde kuba nti approvinze abantu n'abeera nti y'omu ku bayimbi mu Africa abasinga okusuna endongo, abasinga okuyingiza, abasinga okutambula. Era ng'omukulu ono akozeko ne ba international artists nga Morgan Heritage, akozeko ne Rick Ross, akozeko ne Davido n'abayimbi abalala bangi mu Africa. This is something for you to learn. Muganda wange ali eyo, mwanyinaze ali eyo, kuki eyo oli mu kiyumba, oli Dubai, oli Oman, oli Kirina, wherever you are, oyinza okuba oli Uganda wano, you're still struggling. Ogattagattamu ebintu tebyegatta, n'oggwaamu essuubi. Nkusaba emboozi ya Diamond Platinum ebeere ekyokuyigaakyo, ebeere ekyokulabirako nti munnange bw'olemerako, munnange bw'ogumiikiriza, munnange bw'oteekamu okwagala n'olemerako kw'ekyo ky'oyagala, omala n'owangula, omala n'otuukayo, omala n'owaguza. Newankubadde Diamond Platinum is highly successful, YouTube channel ye erina miliyoni 3.19 egy'abagoberezi, era nga mu Afrika yonna ye muyimbi ye serebu akyasinze okugobererwa, era nga y'omu kwabeera abakyasinze okugobererwa mu nsi yonna. Newankubadde musajja mugagga akasente kamuyitaba, naye eby'abakazi bikyaganye, akyalemereddwa ye ng'omuntu. Tuyinza okugamba nti he has a weakness, oba yakwata obubi abakyala. Ne tuyinza nenya abakyala bonna baabadde nabo, from Wema Sepetu to the latest Tanasha Dona, ne tugamba nti abakyala abo be bazibu. Ayinza okuba ye ng'omuntu alinamu problem. It is Uganda, that's where we are. Mwebale nnyo kuwuliriza, mwebale nnyo kulaba, mwebale nnyo. Muyinza okutuwulira kiki kye mwagala, ani gwe mwagala okumanyaako, profile ya muyimbi ki, serebu ki kye mwagala tubaleetere. Oyinza okuba ng'oli eyo ng'olina story nnyuvu, oli musama, oli kadama, olina emboozi, waliwo ebyakutuukako mu mukwano ne mu mbeera yonna yonna, ng'oyagala okusharinga naffe story yo, tukwaniriza ku ETV Uganda. Enamba yaffe w'eri awo, osobola okutukubira, osobola okututuukirira, ne tuba nga tuwayawayamu. Mbagala nnyo baganda bange, wherever you watch from, abe South Africa, abali e Canada, abali e USA, abali mu Europe, thank you guys for watching. Abali mu Asia of late, abe China mwebali nnyo kutulaba, mwebali nnyo, mwebalire ddala. Abe Hong Kong, abe Thailand, abe Singapore, mwebali nnyo, mwebalire ddala. Abali mu UAE, United Arab Emirates, Dubai, Abu Dhabi, Alain, Sharjah, Ras Al Khaimah, mbagala nnyo baganda bange, mwebali kutugoberera. Abali Bahrain, Oman, Qatar, Jordan, Saudi Arabia, thank you, thank you, thank you. Mwebale nnyo kutulaba, mwebale nnyo kutugoberera, bannange tusiima, tusiimira ddala. Omukama Katonda abawe kye musinga okwagala. Temwerabira okukola wona w'osinzira kutulaba, internet wetuuka. Ka video ka sharinge.